Abatuuze Muguma ye Makindye ku kyalo na Kinguzi baguddemu enkikwe. Mutuuze muno bategera ekkeseke lya Muhammad Kasewe Yesazeko Obusajja bwe. Ng'agamba nti waliwo ekimutumye okukikola. Bano bagamba nti balabiddewo omusajja ng'avaamu omusaayi. Nga gye biggweredde nga banyumizanga bwe Yesazeko ebitundu bye by'ekyama. Twamulabidde wano ng'atambudde ng'alina kiri omusaayi. Oyo kumpali tugenda omukebera. Ayogera alajala ng'agamba nti Yesazeko ebitundu bye by'ekyama. Nfa twamukebedde ng'ebitundu byonna bikoze ki abisazeeko. Tugenda omubuuza kyazze kitya wasazeeko otya ebitundu by'ekyama. Wajje wakalejje ye salako ebitundu by'ekyama. N'agamba ekintu kyamwambadde nga kimugamba salako, salako kwata akaso, osaleko ebitundu by'ekyama okuteeka wansi w'ekitanda. Bwatyo yakutta akaso, ye salako ebitundu by'ekyama byonna n'ateeka mu bbaafu n'afuika wansi waki w'ekitanda. Ngaseka ngayogera ate yakatadde mu kikopo n'amaye n'akateeka mu kataasa wansi w'ekitanda. Okusinza ku batuuze bano bagamba nti ono si yasoose okwesalako Obusajja bwe, nga ne mukulu ategeka ekkeseke lya Muhammad niye yabwesalako wadde ng'ono yafa ku nkomerero. Gamba ye yatugambye nti mujja wa maama we ne mukulu we eyasooka naye yeesalako obusolo. Kati we yeesalako obusolo era naye n'ava ewaka ekintu ekyo ekyamuliko n'atambula mu kkubo, ekyamuggwako noono we yakoze n'agwa wali eri n'abeera awo. Naye nga Yesazeko obusolo kyatunyiziza nnyo ngaffe abakyala ku lunaku lw'abakyala. Wabula abatuuze obuzibu obutadde ku mukakiro gwe bagamba nti aviirako abaana ono okwessaako ebitundu byabwe by'ekyama. Ng'ono basabye bakazi bannaabwe okweddako kuba omuze guno si mulungi. Abakyala tweyisa bubi, twawuliddeko oluvuvumu obutali nakyo omuzi gy'abeera nti ne mukulu we yeekola ekintu ekimu naye yasalako Obusajja nga tugamba kirabika maama ono eyajja mu maka yakola abaana ba munne ekyo era maama we bw'aba gy'ali gwe mukyala w'omwami Kisuule Haruna kuba yatugambye Kisuule taata we ye Kisuule Haruna bwamazoni okumpi ne chairman wa Nakinyobuzi oba ye mwami Ssenyonyo anone abaana be bwe wabaayo abalala abasigadde abanone. Mbeera eyo eva ku bakyala butaagala baana ba babba baabwe nabo baba baana abaana ba kati oyo eyakimukoze mujja wa maama we. Omwogezi wa poliisi ya Kampala Emmy Patrick Onyango akakasizza obuzibu buno. Abatuuze batukubidde amasimu nga ali bubi naffe ne tusindikayo 99 baserikale baffe nga bagendayo ne bamusanga wadde tali bubi nnyo naye nga badde amaze okwesalasala amaze okusala ebitundu bye by'ekyama ne bamu nebamukusa mu ddwaliro emulago okufuna obujjanjabi naye bagezeko okwogera naye nga badde ayogera bulungi ye wadde akanaugapi nabisaze mbisudde nabisaze mbisudde. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.